Ng'enaku zo mwezi abiri mu munana omwezi oguwedde, polisi yawandikira ekibiina kya National Unity Platform ogenda ku kitebe kya Yenaguru okunyonnyola ku ssomero ly'ebyobufuzi ly'ekibiina kye lyatandika erya National Unity Platform Leadership School. Ng'ensisinkano eno yabadde yaakubeerawo olunaku olw'eggulo kyokka poliisi n'esaba okulwongezayo okutuusa olunaku olwaleero. Olwaleero ng'abakulu tebannagenda mu nsisinkano ya byakwerinda, basoose mu lukungaana lwa bannamawulire nga bano batubuulidde nga bwe bagudde mu lukwe lwa poliisi olw'okuggala essomero lyabwe. Tumanyi bulungi baagala kuggala ssomero lyaffe. I mean they've closed, they've banned all manner of sensitive of civil awakening. They even banned political education in schools. They prefer an ignorant population. So we know that they want to stop us. Of course they cannot, because whatever they do is illegal. President w'ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ali wamu ne ssaabawandiisi w'ekibiina kino David Lewis Rubongoya babulidde bannamawulire ekigendererwa ekyabatandisaawo essomero lino era nga bino poliisi byetandise egenderamu okutaataaganya mirimu gya kibiina kino. Embeera ey'obukulembeze eri wetu mu ggwanga kuba tulina abakulembeze tebalina bumanyirivu, tebalina na buntu bulamu, tebalina buntu, tebalina mpisa, kyatutandisaawo essomero lyaffe. Tutekewa abakulembeze abapya, omujijo gw'abakulembeze omupya nga tebalina bubezi bumanyirivu naye nga balina n'empisa ezabateekebwamu ezabayigirizibwa morality mu bukulembeze. Naye era nga bwe mwalabye kati batuyise mbu tubanyonnyole essomero lyaffe lisomesa ki. Kaakati tubadde bakubasinkana olunaku lwajjo ne beongezaayo era olunaku lwaleero bwe tuva wano tukyagenda naye tukyabanyonnyola ebyo bye mbagambye. Ekisooka, tulaba ebibiina byonna byonna ebirala nga bisomesa bamemba babyo, tetulabangako poliisi ng'evaayo ng'ebabuuza lwaki musomesa abakulembeze bammwe. Nupo egamba nti si yakuddiriza kye baatandika nga singa ab'ebyokwerinda bawulira nga bafunyemu enkenyera bagende beetabe mu kusomesebwa balabe ekituufu ekikolebwa ku National Unity Platform Leadership School. Mu ngeri y'emu, ekibiina ki National Unity Platform kyakuddamu okutalaaga ebitundu by'eggwanga okusobola okunoonya abawagizi b'ekibiina nga bakutandikira mu bitundu bya Ankole. I want to confirm to you, the people of Wundibujo, the people of Ntungamo, the people of Ishaka, the people of Gushenyi, the people of Rukunjiri, Isinjiro, tulio muhanda ni tuisha. Hey, tuja mutulinde. Kyagulanyi era yanukudde ku bigambo by'Oweekitiibwa Mathias Mpuuga byayogedde mu kuziika mama w'omubaka Richard Lumu emityana bwe yayogeredde ebitajjansa ku bakulembeze b'ekibiina n'atuuka n'okumulangira nga bw'akozesa ebiragalalagala. Abo abanywi b'enjaga ne bakulonda ne bakuwa obwa leader of opposition era n'okuba mukalo n'obeebaza abo abaki aba banywi b'enjaga era ne bakulonda ne bakufuula komishona era n'okkiriza naye ate bobba ne bagamba nga banywi b'enjaga tetukkiriza mu bubbi kati awo ne bafuuka banywi b'enjaga. Nandi bagambye musomesa abaana naye sijja bagamba bwe batyo, njabagamba mukuza abaana mubuulirire abaana.